and buli omuna mumazi. By my best friend, yes. Asatu mulumu, abiri mumwenda na asatu ku theater la Bonita, jango la Aromatic Entertainment muzanyo gwawe gwa tumi best best friend, gubadde ku online gwawe de kakati jango la be ku Precious Streaming azanya Rapi, jango la be ku Fifi the Queen, jango la be Ahmed Boa, jango la Florence na mpija. Na abazanyi bo na bade muzanyo guno gwa best friend. Wali ku theater la Bonita igenda kubira red carpet experience na kuna kuzo mwezi nga abiri mumwenda, jango nyumirwe kunya tigina bire mitwale ebiri VIP jigenda kubira emitwalo etano. Tickets gina kutundibwa next week kakati obukinga tiketi yonga buchali ate oleme kubanga ate ofika. Okay, kale tulutandike. Kale tutandike kakati yetu ayogedde bingi nyone tule kakaye mboze ezimu na inga ndoza tenda zisha makuru okwogerako. Wena jwano line njira kantu kashiba akaba naho okugenda masomero. Of course tuwe unetuwa opinions of kwecho. Shibo gena masomero nenge jia dressing amu. Anzendo zati ya yambala bubi, nenge ba dance strokes zeza waba muko. Obuzina ya kubabu asu kukusizira. Obuzina wala kabuhari bachi. Then because I think because wala kwa yalina mu dress. Singa cha msango wala limu jeans wala leggings wala chandi wa daily talk. Kareko. Better. Chuka atela ndo za yeyo package ye. Package zichuka anga. Package so wala chuka. Depending on who you are delivering to. Abana singa. Na umanyi. Uganda eno abana bamanyi ebintu okusinga bintu bimanyi. Odde wakano uyo mwana nga ayimba oluyimba n'ogamba yafuna ddi obuddo oluyiga naye ng'ataalumanyi. Actually jo nabadde ku topic eje twakole y'abayimbi aba Nigeria. Shaka Sali amanyi following anyo sheno. Is it Shaka Mayanja? Yeah. Shaka Mayanja. Shaka Mayanja. Na pa opinion na ngama nti. Saimono che mugama nti no ba DJ wa promoting a music. Yes. Bamu promoting. Nina mwala wange aina emyaka yangambe 16 simukiriza genda out. But aina access ku TV. DSTV aso following a channel zonna. Enyimba za Nigeria weziza nya 10 nyimba 8 manyo kuyimba bulira ini oluyimba. Kati ne bana abana betuogerako. Music babumanyi. Baina access kuye kubanga mwina channels ezanya music chi oyo. Kati challenge weri nti bayino bagendo okujjo okula bashibanga nana bo kibasubira mushiba. Yeah. Ekyo nacho kiri yawo. Na yeshiba yena avayo na agamba banaye. Nati lwa kuba kale nga tuna tuwa submission ya shiba. Chetino okumanya nti omwana bazadde bafe kitufu kiri nti no twali yowe twali tusogenze kusomero abazadde bafe ne batugamba okuleka ngo kuzo tusofumbira ne batugamba this is how they do sex. Tewali iwo. But ate tebatuleka kola ekyo kibasuubira nti kyetumanyi. Tosobola kikola. Nti nze ne wemba ndowooza kino kye nnina okukola oba emyaka gyange. Balina okukugayidinga okusinziira ku myaka mw'otambulira. Yes. Katogo omulimu guba gwa shiba guba gw'abasomesa guba gw'abazadde kuba shiba gano mugenda muteekako ddimu lyakubuulirira baana bammwe nga naeta nazaala. Tabuulirira baana baffe akole ki kyasaanidde kkola. Atuuke ebibuuliriro bimuggweko ng'ye abaana be babonebone ng'abazadde. Nga yabibuulirira dda abaana abalala. No, she only has to have common sense. Agamenti kati ndi mbaana, I'm not going to do this. Tetugenda mugamba nti babu tababuulirira tetwagala. Amaenti kati ndi mbaana kino kye nnina okukola. Ndi ku mbaga nnina kukola bwenti, ndi kwanjula nnina kukola bwenti, ndi mu disco yenu package gye mbawa. Common sense. Soko mtu we. Tuzo mwana wo, mugambe, shibola vanti omwagala. Mwagale kwa music. Naye toyamba nanga bakula ki kuzo omwana wo mungeri gwe joyagala omwana wakulemu omwana wo agenda kugoberera kusize mama we okugoberera nze abaana abasinga bagoberera kibalaba ewaka ewa mama ewa taata so inza kugamba kulubirira muntu atalina mukikaacho kubanga muyimbi mbwa kuzo omwana wo tubere realistic nanga abange njja bakuza nesigenda kubateeka ku nsi ekuza abaana bange nga minister kubanga era avunaanyizibwa nga ekisooka nga minisita ng'omuzadde ng'akola enteekateeka nti bannabitone bayinza okuba nga tebajja kuddamu kukkirizibwa kugenda mu masomero naye nze ndoza teyakyogedde mu nkola bwetu nze mujjukira ng'alinga yagambye nti walina okubeerawo obulambike obuyamba omuntu ng'ogenda mu ssomero waalibadde okola otya tulowooza nti oba oli awo mu nteekateeka za
ministries ezenja uli chirungi fe ekisakate bibi bimuku kubirambikwa mama byalaba nti olusi tuyinza okunenya abantu nenga tetuba tesetese omuntu mulungi nyo kutekateka amanye bolaba omuntu yagenze musomero n'emyaka gye yafuna omukisa n'atekebwa tekebwa n'agamba nti abo bogenda mu baana oyambala boti bobo genda ku kanisa oyambala boti bobo genda mukuzika oyambala boti botunulire kisakate mama kyalina abaana betutunulire abagenda okujja bajja kuba bafunye omukisa okutekebwa tekebwa nti nedda omuntu wabagenda mu night club ayambala bwati omuntu wabagenda mu kanisa ayambala bwati omuntu wabagenda mu kwanjula ayambala bwati kubanga nalyo somo omuntu afuna omukisa kaka santi wabaddewo omuwatwa oboli yao mukututeekateeka ng'abaana bannabitone naye ekirungi maama ku kimu ku bintu byatunuulidde ng'atamanyi nti ebimu ku bintu ebigenda okujja ng'ebiyamba abantu kubanga ebitone essomero lyonna lyonna bambala ekisaanidde era ffenna okuva mu buto nga tumanyi ekisaanidde bwayambalanga ne bwabeera mwana mutone bagamba nti oli musazi oli bwerere oli kugamba abantu ffenna wano mu Uganda ku kiseera kino kye tuliko kye twagamba education for all tekyategeeza ssomero lyokka naye kyategeeza nti waliwo okumanyisibwa ffenna okutubeera nga kutukwatako nga tekusaanidde ffenna tulina olina agambaga nti wano ngenda kwambala bwe nti nga nawe obwongo bukugamba nti kyo kyosaanidde okwambala naye oluusi buli omu abeera n'endowooza ye oba toyagala onenye ani nga toyongedde okumulambika kivulaba bateekawo okulambika oba okusomesebwa gye bayongera okusomesa katulaba eddiini ey'obusiraamu gyempa ekitiibwa ennyo abawala baayo bamanyi bye bayamba twayongereyo ye kabaka agamba muve ku sister mulabya se muntu sister tagambwako nze sister gwemanya tagambwako nwaji yes, sister ogwa tagambwa. Oyo yes, sister wange tagambwa ako. Basta mama mbakote mbaze makagaji ya bakitamwe. Eranze sister nwaji kyakola kyonna obonyize obokoze ato amanyo okuyimba. Katonzo beryo yongo otu bide nwaji yakunyiziza nakayimba ka malaika okagala. Kati oli awo oli confused. Onako kauliza oyo muleke mukikamu ba mwa abantu. Kati senga nakanwaji bwajja oyo muleke. Yo senga wafe. Kwata kwansi. Ata abena naba wagizi. Kwata nsingo yakana kuchu. Senga nakanwaji bwaitawo kana kazidoka kolechi. Katirele. Nene kabaka agamba sister muleke. Ezebana bafe tetutereza nyambala tetutereza kintu kyo abana bantu betuweleza ku masomero ekimonye ekibaweresayo programs nyingi nayo program mweri bajita MDD mweri mumanyi nokulwana nange nwana omwana abamu akaseka seka si science buli kasera mumu mupakira si history buli kasera mubeeramu era mu chovola bateekawo break time bateekawo lunch time nibagamba kati esawe no bade waka baumulemu omanyirwa aki baumula baina be batalabye ate bakomawene waffe wakanga fa bazadde tetubatwala na mubivulu babifunira kusomero kuba iyo program ebawo tubisasulira mu fees omwana abali yao ku promo party nga another problem atuse omwana abali yao nga shiba atuse omwana abali yao nga wininwa ja atuse omwana abali yao nga kapaka ati atuse katete banyambala omwana abaya galajasi happiness ebawo ya lunaku lumu enkera ne baba bulire emigo gye babaako abana tebatubulira nga abazadde katenze mwala wange wa P7 chogamba shiba muyitatya amumanyi sta wa kabi nite sobola kutwala nga shiba bwayambala atamulaba buli lunaku natendi ko mwana wange whereby tala banyambala alaba muyimbi byayimba ebintu kate sawe no byali nye zensonga ze tuliko engonyi mya kusonga nga ne fizi wa busere tunatereza bya fizi balance sina mu malayo nganze kabako ngo chayo gereye nsonga minister wa minister yagala minister yagala ayagala omuyimbi ngashiba gwa wagamba omuyimbi nga spicy dana omuyimbi nga kapa ayambale gomez atuke wali ayimbe tiyagambye gomez mubere dc tiyagisa tiyetia kwa mara mureka abantu kosa ati bwongo minister ino kutula mune shiba minister ino kutambula mune shiba kanyo shiba no goye gwa gamba ko aina ne pad company ya pads
etereza sija kubyoga kuba siri mukazi siri mukazi neze ndaba ichona chona chona shibali mukolerera bana abonga bachali wansi ku myaka era wana atukiro kwamba tukwateri mwana bobo mwana wa musomesa wa mutegeza bulunjo okutegera teri mwana akera kumacha na yambala ku myaka 12 na yambala nga winini wajo bashiba era abantu size myaka ja winini waji obeja shiba muleme kubuza abuza bantu omwana atuko kwambala enyambala bobo mwana wa mute wa mutereza bulunji wa muyingiza mu kisakate kabakai na chatu gambye odi ensa badde nayo neta ina chaji